Nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG olunaku lwa kusatu ennaku z'omwezi 25 omwezi jukira nti nno tuli mu gwa mwenda omwaka 2024 nga bulijjo wano wetusinzirira ogenda maaso n'okulaba nti tukutuusaako ebigenda maaso mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira ebbaluwa eyawandiikiddwa abantu abeeyita oba bamanyikiddwako nga abagoberezi Disciples of Odrek Rwabwogo. Bano nno atwasooka kubawulirizaako oluvannyuma lw'okuba nti nno baali bavuddeyo okuwolereza omuntu gwe bagamba nti nno agwe bagoberera era bakkiririzaamu omwami Odrek Rwabwogo oluvannyuma lwa Jeno Muhoozi Kainerugaba mukoddomi we ogenda maaso ku mukutu emitimba bagano okumuyita asababbi mu ggwanga erya Uganda. Kino nno akyaviirako oluvannyuma lw'okuba nti nno waliwo okukkiriza oba waliwo okulowooza nti mu famire ya mwami Museveni waliwo olutalo olwani agenda okusikira Jeno Yoweri Kaguta Museveni ng'avudde mu bukulembeze nga ngambo zitambula zigamba nti olutalo olwo okusingira ddala luli wakati wa Jeno Muhoozi Kainerugaba awamu ne Odrek Rwabwogo. Kakati no ku mulundi guneno bazzeemu okuwandiika ebbaluwa abakulu bano abeeyita abagoberezi ba Odrek Rwabwogo nga bagamba nti tweets ezaateekebwa Jeno Muhoozi Kainerugaba ku lunaku olw'omukaaga a weekendi ewedde ng'agenda maaso n'okwogera ku butya abantu ba bulijjo bwe batasobolerako ddala kuba nti nno abafuuka abakulembeze b'eggwanga erya Uganda oluvannyuma lwa Jeno Muhoozi Kainerugaba okuvaako nakyo kisobodde okuba nti n'ate kireetera bannayuganda okwebuuza kiki ekigenda mu maaso era abantu bano abeeyita abagoberezi ba Odrek Rwabwogo ddala mu butuufu bakiikirira. Njukira nti nno okumundi guli eri we bavaayo okwogera era n'ebbaluwa gye bawandiika omukulu Odrek Rwabwogo yakola akatambi ng'ali mu kuddamu ku biki ebyali bigenda mu maaso ku mikutu emitimbagano era n'ategeeza nti okusinziira ku mirimu gy'alina okukolera eggwanga lino erya Uganda okulaba nti eggwanga lyongera okukulaakulana talina budde bwakwerumaŋŋana ku mikutu mitimbagano okaka nga ensonga eyo ye ajejjeemu era ng'agamba nti tewali n'omulundi n'ogumu agwe yagenda maaso nakuba nti nno ayanikula. Wabula akineno tekyalemeseza bagoberezi be okugenda maaso nakuddamu kuwandiika bbaluwa nga bategeeza nti Jeno Yoweri Kaguta Museveni oboolyawo embeera eno yandibadde ayanguwa okugikolako kubanga newankubadde essaawa zino kirabika ng'ekizibu naye essaawa yonna yonna kiyinza okufuuka oguzibu ogunene agenda okuba nti nate gwonoona demokrasiya mu ggwanga lino erya Uganda. Of course tugenda kuba tuyitamu ku ebyo Jeno Muhoozi Kainerugaba bye yavaayo okuba nti nno ayogerako wabula mu kusooka gwakyali ku mukutu ogwa Point Media UG. Njaga kusaba agenda maaso obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga ate era commentinga tusobole okulaba nga tutambulira wamu. Ku lunaku olw'omukaaga Jeno Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'apostinga nti ekisookera ddala agenda kuba teyeesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda era ku ballot paper eyakaluka omwaka gwa 2026 tagenda kubeera ko awo nno n'asaba abawagizi be bonna bonna abagebere nga bayimirira emabega ewa Jeno Yoweri Kaguta Museveni okubeera president w'eggwanga erya Uganda mu kalulu k'omwaka gwa 2026. Wabula teyakomaawo era yagenda maaso okutegeeza nti teriyo civilian yenna yenna omuntu wa bulijjo agenda kubeera mukulembeze wa ggwanga lino erya Uganda nga Jeno Museveni amaze okuvaako era n'ategeeza nti ebitongole ebikuuma ddembe tebijja kukikkiriza. Wabula omuntu agenda okuddako okubeera omukulembeze ayina kubeera nga mujaasi oba sinakindi nga mupoliisi. Kakati agwali ku mukutu ogwa Point Media UG okusinziira ku ngambo ze tubadde nga tuwulira okuva mu famire ya mwami Museveni w'otunuuliramuko ku mbeera eno osobola okulowooza nti oboolyawo ensonga nga zino eno era zikwata ne Odrek Rwabwogo lwa nsonga nti Odrek Rwabwogo si munnamagye wabula naye muntu wa bulijjo. Ate okusinziira nti nno tuwuliddeko nti waliwo okulwanagana mu famire ya mwami Museveni akwani agenda okumusikira wakati wa Jeno Muhoozi Kainerugaba awamu ne Odrek Rwabwogo. Kino kireetedde abawagizi be oboolyawo okuvaayo okutegeeza nti embeera eno yandibadde ekwatibwako mangu nnyo. Kakati awatali kumala budde bonna bonna anja kusaba gwali ku mukutu ogwa Point Media UG tubeere nga tugenda mu bbaluwa eno eyawandiikiddwa abeeyita ba Disciples of Odrek Rwabwogo era nga bateekawo ne address bategeeza nti basangibwa okubali Ntuma Road, Mengo, Kampala era eyo ye nnamba yaabwe eyesimba. Bawandiise ebbaluwa nga bagiwandiikira Jeno Yoweri Museveni Kaguta, the President of the Republic of Uganda and Commander in Chief of the Armed Forces. Ng'omutwe gwabwe omukulu gugamba threats by Jeno Muhoozi Kainerugaba against the civilian citizens of Uganda. Nti okukangatisa
okwakoleddwa Jeno Muhoozi Kainerugaba Rugaba eri abatuuze b'eggwanga erya Uganda. The above subject matter refers, Your Excellency, we write to draw your attention to the unconstitutional declarations by Gen. Muhoozi Kainerugaba, the Chief of Defense Forces, made on the 20th September 2024 through his Twitter, now called X account, where he stated, as we quote him here below, no civilian will lead Uganda after President Museveni. The security forces will not allow it. The next leader will be a soldier or a policeman. Abakulu bano bawandiikidde Gen. Museveni nga bamutegeeza nti badde basaba bafune ebirowoozo bye babiteeke ku nsonga ey'okuba nti nno Gen. Muhoozi Kainerugaba ng'asinziirira ku mukutu gwe ogwa Twitter ensangi zino ogumanyikiddwa nga gwa X yagenda maaso okukola declarations yagenda maaso okulangirira ebintu ebimenya ssemateeka w'eggwanga lino erya Uganda we yagamba nti teriyo munnansi yenna yenna agenda kubeera president oluvannyuma lwa President Museveni era ebitongole ebikuuma ddembe tebijja kukikkiriza omukulembeze addako agenda kubeera mujaasi oba sinakindi mu poliisi. Abakulu bano bagenda mu maaso nga bagamba, Your Excellency, such outrageous statements from a serving soldier at the rank of a military general and of the commander at the rank of a military general, moreover the commander of Uganda People's Defense Forces UPDF, constitutes a practical threat that can potentially disperse the people of Uganda into a socio-political quandary. Abakulu bagamba bano nti Ssebo Mwami Museveni statements oba ebigambo nga bino ebitakola bulungi makolo okuva eri omuntu akyaweereza magye naddala ng'ali ku ddaala ery'obwajjendero kyokka ng'ate ye muduumizi w'amagye ag'eggwanga erya Uganda, ddala mu butuufu ebigambo ebyo ebyobulagajjavu biba birina okutiisatiisa kwe biteeka ku bannayuganda era nga kino kisobola n'okubaviirako okutandika okusaasaanya okunoonya wo we baddukira nga bali mu mbeera ey'okuba nti nno tebamanyi kiki kyakola okusinziira ku ebyo ebyayogeddwa. Your Excellency, By way of this humble letter, we pray for your intervention to prevail on this conceited imperious and impolitic army commander. Tebakomawo wabula bateekamu n'ebigambo ebizito mu ngeri ki bagamba nti Ssebo Mukulu Museveni, nga tuyitira mu bbaluwa eno era nga twewombeese, tusaba obeerenga obeerako ky'okola ku mukulu ono Gen. Muhoozi alowooza nti nno buli kimu kikye eyeematira era ayogera eby'ekisiru. Jukira mu bbaluwa eri abakulu bano gye basooka okuwandiika ba Disciples of Odrek Lwaboogo bategeeza nti Gen. Muhoozi Kainerugaba ye muntu ajjudde ettima, ajjudde ensaalwa era alowooza nti nno buli kimu kirina kuba kikye era ng'ebyo byonna byonna abikola olw'okuba akimanyi nti Odrek Lwaboogo mukulembeze mulungi nnyo eri bannayuganda. Kakati ne mu bbaluwa eno era bataddemu ebigambo ebizito nga bagamba nti Gen. Muhoozi yeematira, ali arrogant ate era akola eby'ekisiru. Ebigambo ebyo si byange wabula nga tubisoma wano mu bbaluwa abakulu bano we bagenze maaso okubiwandiika era okubitegeeza. Kakati nga tetunneeyongerayo, gwali ku mukutu ogwa Point Media UG, nja kusaba ansooke tuggyewo obulango bwa bakama baffe era nga nkutegeeza nti gwe wenna wenna ali eyo yonna yonna gy'osinziiridde yonna yonna gy'owangalira, Haji Abdu omusomi w'edduwa akutegeeza nti woba olina ekizibu kyonna kyonna akyosanze mu bulamu bwo, kakibeere kya bulijjo oba si kya bulijjo, gwe wenna wenna ali eyo ng'oli mu kunoonya ensimbi tezirabika, gwe yakola omulimu wabula nga gwagwotaana, bizinensi tekikyatambula bulungi ate era naawe anoonya obunoonyi omulimu, agamba nti kwesa omukisa guno obeere ng'omukubirako ku kasimu era osobole okuba nti oyambibwa bulungi nnyo. Haji Abdu omusomi w'edduwa akutegeeza nti mukubireko ku namba eri 0752447156 ajja kuba akwasaganya bulungi nnyo obeere nga tokyaboyaana.
soka tufuna akalango ke katono nyo matena oluvanyuma tukomewo okweyongerayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya neddoboozi Haji Abdu omusomi weddua. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga biddobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, naye ofuna omukisa ogwo naawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mu kiseera kye kimu gwakyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG, nyongera okujjukiza aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya USA. Abakulu bano bakutegeeza nti eddagala lyabwe abalikola mu bya butonde era nga balikolera mu ggwanga erya Amerika nga lituukagana n'omutindo bulungi nnyo, awo nno ne balyoka balireeta wano mu ggwanga erya Uganda ogenda maaso n'okujjanjaba. Bakutegeeza nti bajjanjaba ebirwadde mu baana abato, mu bavubuka awamu ne mu bazeeyi, bakola ku nsonga ezo zonna zonna ezisumbuwa abakyala awamu n'abaami. N'olw'ensonga eyo gwe nawe na alumizibwa omugongo agwa musajja ng'amaanyi g'ekisajja gakendeera gwafuna obulumi ng'oli mu kufuuyisa, gwe afuuyisa buli kaseera awamu naawe ali eyo nga w'oba ofuuyisa olaba omusaayi oba olina omusaayi mu musologo, gena maaso obeere ng'obakoonako. Aba BF Suma bajja kuba bakujjanjaba bulungi nnyo. Bakutegeeza n'okutegeeza nti bakola general body check-up okwekebejja omubiri gwonna gwonna okusooka okulaba kiki ekituufu kirina okuba nti nno kijjanjabibwa era ki ekibadde nga kikusumbuwa, awo nno n'olw'okugenda maaso okufuna obujjanjabi nga naawe otegedde bulungi nnyo kiki ekijjanjabibwa. Bakutegeeza n'okutegeeza nti ebirwadde nga pressure, ulcers, diabetes, ebirwadde obw'amagumba, ku bwongo oba omutima nabo babukolako bulungi nnyo. Abasangibwawo ku Kampala Road, Greenland Towers, opposite Bank of Uganda. Wabula aba BF Suma bakutegeeza nti kikulu nnyo okusooka obba kubirako ku ssimu oba sinakindo baweerezaako obaka ku WhatsApp, n'obeera nga okola appointment n'omusawo okutegeeragana ddiro mugendo sisinkana awamu n'ensonga endala, awo nno n'olw'okugenda maaso okuba nti nno obafuna bulungi. Ennamba ya Airtel eri 0700 34 31 54, ennamba ya MTN eri 0789 90 44 44. Be ba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya USA. Akakati nyongera okujjukiza nti oli ku mukutu ogwa Point Media UG, gena maaso obeere nga osubscribinga, likinga, asharinga ate era commentinga, tusobole okulaba nga tutambulira wamu nga bulijjo. Tuli ku bbaluwa okuva eri abantu abeeyita abagoberezi abajjeno muhozika aba Odrick Lwabogo, era nga bagamba nti okusinziira ku mbeera gye balaba egenda mu maaso oluvannyuma lw'ebigambo ebyayogeddwa Jeno Muhoozi Kenny Lugaba, bannayuganda abandibanga bali mu kutya era ssaawa yonna yonna basobola okutandika okusaasaana ekintu ekijja okuleetawo akatyabaga mu ggwanga lyattu erya Uganda. Tukomye ku bbaluwa nga bategeeza nti basaba Mwami Museveni embeera eno agiyingiremu olw'ensonga nti ebintu Jeno Muhoozi Kenny Lugaba byagenda mu maaso okukola bigenda leetawo embeera ey'obutamanya ki bannayuganda kye balina okukola, ekintu ekijja okuba ekibi ennyo. Kakati nga tweyongerayo, abakulu bano bagamba, Your Excellency, we are afraid that the incessant contempt demonstration by General Muhoozi Kenny Lugaba against our constitutional order undermines the subsisting democratic system, injects fear into citizens, harms confidence and trust of the people in our leadership, breeds uncertainty among people and threatens peace and stability of our country. Bongera okunnyonnyola nga bategeeza nti ssebo Mwami Museveni batiddemu nti enneeyisa eno enkyamu eragiddwa Jeno Muhoozi Kenny Lugaba ddala mu butuufu eyisa amaaso mu ssemateeka w'eggwanga lyaffe erya Uganda, ate nga ssemateeka oyo abadde alaga era ng'akiikirira demokulaasiya ali mu ggwanga erya Uganda era demokulaasiya oyo agoberera. Ebyo ebyayogeddwa oba ebyawandiikiddwa bategeeza nti biteekawo okutya mu bannansi, bitta obwesimbu awamu n'obuvumu obuli mu bannansi era
n'okwesiga okuva eri mu bantu eri obukulembeze bwa NRM era obukulembeze bwa gavumenti ya Mwami Museveni buteekawo embeera ey'obutamanya eri abantu era okkakkana nga eddembe awamu n'obumu byonna byonna bisaanyiziddwawo. Your Excellency, there is manifest intermittent explosive condition symptomatic in Jenokaine Rugaba's demeanor that requires an urgent administrative treatment. Era bagamba nti waliwo obubonero obulaga embeera etali ya bulijjo etategeerekeka mu Jeno Muhoozi Kainerugaba era kyetaagisa okwasaganya amangu ennyo okulaba nti embeera eno evaawo. Your Excellency, we are confident that you will intervene appropriately yet urgently and prevent this problem before becoming a catastrophe. Era bategeeza nti ssebo Mwami Museveni tulina okumanya bulungi nnyo nti ensonga eno ojja kuba ogiyingiramu nga bwe kyetaagisa ate mu bwangu obwa ddala okulaba nti twewala ekizibu ekibadde ekitonotono okufuuka oguzibu ogunene era okufuuka embeera etagenda kuba nti nno eyamba omuntu yenna yenna. Abo nno be beeyita abagoberezi Disciples of Odrek Rwabwogo nga bagenda maaso okuwandiikira Jeno Yoweri Kaguta Museveni ebbaluwa era nga bamutegeeza nti ebyo biri mu kukolebwa ebiri mu kwogerwa Jeno Muhoozi Kainerugaba bigenda leetawo obuzibu ekyokera ddabiisa amaaso mu ssemateeka w'eggwanga lino erya Uganda ekintu ekigenda okulaba nga eddembe awamu n'obumu era nga byonna byonna biggwawo eri bannayuganda wabula okusingira ddala obwesigwa bannayuganda bwe balina eri gavumenti nabo bugenda kuba busaanyizibwawo. Of course twalabyeko abantu abamu nga bavaayo bategeeza nti Jeno Muhoozi Kainerugaba aye mukulembeze bannayuganda gwe beetaaga oluvannyuma lw'okuba nti nno ye avaayo okwogera amazima kikyalowooza oba mukyagala oba tekimudda oba temukyagala. Tulabyeko omukulu Frank Gashumba ng'agenda maaso okutegeeza nti bannayuganda bandikitegedde essaawa zino nti CDF yenga komanda w'amagye omuduumizi w'eggye lya Uganda tasobola kukkiriza oba tasobola kusaliyutinga muntu yenna yenna atali munnamagye n'olw'ensonga eyo bannayuganda beesuneko olw'ensonga nti Jeno Muhoozi yagenze maaso okubategeeza ki kyalowooza era babeere nga bakyetegekera ssaawa yonna yonna ekyo kye kigenda okubeerawo. Of course nga bwe nkutegeezezzaako mu kutandika nti wabaddengawo okulowooza oba speculations nti oba oli awo Jeno Muhoozi agenda kwesimba ku kitaawe oba sinakindi ye kennyini abeere nga yajja wabula ate mu kiseera kye kimu era waliwo n'ebirowoozebwa okuba nti nno waliwo okulwana mu First Family eya Mwami Museveni nti ne Odrek Rwabwogo akazannyo ak'okusikira Mwami Museveni yandibanga akalimu era ssaawa yonna yonna y'omu ku abo abali ku mwanjo nga bali mu kulwanagana oba waliwo okulwana wakati we ne Jeno Muhoozi Kainerugaba. Kyekyo lwaki Jeno Muhoozi ateekayo ebintu oboolyawo ebigenda maaso n'okuyisa amaaso mu Odrek Rwabwogo wabula okusinza nti nno ne Odrek Rwabwogo naye si munnamagye era nga si mupoliisi wabula nga muntu wa bulijjo. Ebintu ebyawandiikibwa Jeno Muhoozi ku lunaku olw'omukaaga newankubadde yamaliriza nga abijjeeyo abisobola okubanga naye ebimukwatako ekintu ekyaviiriddeko abeeyita abagoberezi ba Odrek Rwabwogo okuvaayo n'okubaako kye boogera nga bategeeza nti eggwanga lijja kugwa mu kasambatuko singa Jeno Yoweri Kaguta Museveni tavaayo okutaasa embeera eteekeddwawo mutabani we Jeno Muhoozi Kainerugaba. Akakati kambeere nga nkwerekereza wabula nga bulijjo nja kusabagenda mu comment section ateekayo endowooza yo kikyolowooza ku nsonga zino ebyo ebyawandiikiddwa. Of course twasobodde okuba nti nno tufuna reply okuva Odrek Rwabwogo wabula nja kusaba tubeere nga tugiraba mu katambi akaddako abiki byagenda maaso okunnyonnyola era ye ensonga eno yonna yonna okutwaliza wamu agirowoozaako ki. Mubeere bulungi era mwerabira temwerabira kusubscribinga kulikinga kusharinga ate era nokukomentinga.